إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أولا الرجيوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته njabala kati mugamba nti njale balumanyi temwagala kuddamu salaamu mu ddoboozi ery'omwanguka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allah wabwemu obulungi mashaallah okusiba si kibonerezo era si kibi abamu balowooza nti batubonereza omunosiba okuva ku makya nga tolidde si kibonerezo era tosiibanga takhallusan tosiibanga kwejjako wabula siiba nti Allah yakulagira okusiiba tabaraka wa taala era osiiba kugondera Allah azza wa jalla ow'ekitiibwa era nti bw'onoosiiba Allah ajja kukuwa empeera tabaraka wa taala era nga tibw'onoogaana okusiiba Allah ajja kukubonereza tabaraka wa taala kati siiba bilmahabba osiiba oyagala nti osinza Allah wo tabaraka wa taala tegereka buluganda tebulaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yaluteekerateekera embeera z'okusiiba nga nyangu natugamba tuwiiseewo okulya ddaaku ekigambo ekyo kitegeera takhiru sahuri oba assahuri okeereyo okulya ddaaku era mubimu ku mbaka bye yagamba sallallahu alaihi wasallam yagamba nti tasaharu fa inna fi sahuri barakatan mulye ddaaku kulwokubanga okulya ddaaku mulimu emikisa omukisa ogusooka ogwa ddaaku nti osanga essola ya fajiri mu jama kuba katugambe tutukeereyo okulya ki okulya ddaaku nti wonolya ddaaku ng'obudde bugenze tojja kuddamu kwebaka ojja kwetuka bwetegesi kugenda wa kumuzikiti kusaala nekirala mu baraka eziri mu ddaaku okubeera nti olidde obudde bugenze n'okuta bulungi nnyo kati emisana ojja kusiiba enjala tekola ki si bwe kiri naye omuntu nobeera ng'omulwadde n'okanuka mulimu abakala emimwa mulimu nasiiwuka nasenyuka enviiri nokamera bikiki ng'alinga ali ku kibonerezo era abantu batandise dde okwesunga tuwonye afuuse tuwonye naye ng'omanyi tuwonye kyovamu okitegeera ng'omaze ennaku asatu esente z'ekyomusana ekyeggulo ziri kabina ezo nebbaraka za kisiibo tegereka buluganda bono twakafuna ekanzu mmeka simebagebe ekanzu esembale ekanzu esembayo eyaidi ejja eyayingira ekisiibo yatwaniriza nekola ki ezo sente z'ekanzu zosireka ku kabina si baraka za kisiibo kati ebbanga lyonna siiba ng'osiiba ibadatan ta'abbudan lillahi azza wa jalla osiiba Allah azza wa jalla nti okumusinza so si kusiiba takhallusan emirimu gy'eddiini tugikolanga kwejjako n'oyingira mu swala ng'osala kwejjako n'ogenda mu hijja ng'ogendayo kwejjako abanagamba batya banagamba nti gundi yafuna sente n'atalakola hijja kangende mu hijja ekyo nakyo nkite nkiveemu okola hijja lwakuba nti Allah akutadde mbusobozi obwokukola hijja ibadatan lahu ng'okola hijja kumusinza Allah tabaraka wa taala
atanga wokola ibada yonna nga Allah yajikulagira tabaraka wa taala ojikola lillahi azza wa jalla wattiba'an li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ojikola nga Allah tabaraka wa taala ajagala ojikolega wajagala era ngo ojikola kuluwe era ngo ojikola ngo mpaka yayigiriza sallallahu alayhi wasallam losonga eyo tukolanga ibada yonna ngojikola takhallusan ngojikola kwejja ko bwejja wabula jikole n'okwagala n'obuwomerevu nakwekakanya nakutyowa nakubera wansi nti osinza Allah subhanahu wa ta'ala nagondera mbaka sallallahu alaihi wasallam esikyo kitulimu zezimu ku ibada zebbeeyi ddala era zezimu ku ibada omuntu zakola lillahi azza wa jalla gatemukulu buli wonna yasiri wano tewali yasiri kweraga wallahi okusiiba yemu ku ibada bawulamazi bagamba nti ibada omuntu abagikoze ku lwa Katonda subhanahu wa ta'ala temuli byakweraga kubanga asobola okulya ng'abantu tebamulaba asobola okusibuluka okukola byayagala nga tebamulaba naye omuntu asiibye okuva enjibalo okuva emmambi agasula paka enjibalo abasiibye ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala nebagamba olw'ensonga nti baleta oluguzimu ku nsonga lwaki omuntu abasiibye ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala ne bagamba nti ibada y'okusiiba tewaliiwo kitonde kyonna kye bagikolera ibada y'okusiiba abantu bavunnamira entaana ne bavunnamira amayinja ne bakutamira entaana ne basaddaakira abantu ne basaddaakira ennyumba ne baliwo emisayija ebisolo bya Allah tabaraka wa ta'ala olw'ebintu ebisigaddewo byonna ne bakola shiriki yenna inago basigadde mu ibadati zonna ezisigadde naye wali owuliddeko nti omuntu asibira kabuli wali owuliddeko ti omuntu asibira muti ti omuntu asibira mpewo za kika omuntu asibira byewaabwe buli owuliddeko omuntu agenda ku ndagu omukafiira omulogo nabugamba nti kati ensonga zo zeetagamu embuzi ey'ebitanga zeetagamu enkoko enjeru zeetagamu ente ey'ebibomboola naye era zeetagamu n'okusojja ng'osiibye wali okiwuliddeko kati okusiiba ye ibaada ekolerwa Allah azza wa jalla yekka era sobola nti Allah yagamba nti asawmu li wa ana ajizu bihi okusiba kwange era nze nkukola ki nze nkusasula kati okusiba ibada nene tetugikola nga tugikola takhallusan kwejjako bwejja tugikole nga tugikola lillahi azza wa jalla era sanyukanga ebbanga lyonna ng'ogenda okusiiba ate nakuwala ebbanga lyonna mwana wattu ng'okusiba kukulekawo kubanga ebirungi bingi biri mu kusiiba kuno biidhinillahi tabaraka wa ta'ala tenjagala okubonako olwaleero mu bufunze insha allahu azza wa jalla ye zakatul fitri twagikonako mu darusu olwokutaano bakuba basinga omugi twagala kujja mu darusu lwaki twagala kujja mu darusu basiraamu mmwe lwaki temujja mu darusu ya buli lwakutaano tubeera n'eddarusu wali ku muzikiti gwaffe era ng'amiiri waffe shekhe Sulaiti Kirevu naye waali wano y'amiiri waffe naye lwaki temwagala kujja mu darusu buli lwakutaano tubeera n'eddarusu y'abasiraamu tusoma okuva ejjuma lweggwa paka ku aswiri nga tweyigiriza ku bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala ebibuuzo netubuuza ebibuuzo ne batwanukula naki naye lwaki temujja mu darusu nsonga ki yaki mujja mu darusu abalugana bitiibwa obulamu buno omubiri guno oba obulamu bwo bw'otobuteekamu kubaako by'oyiga mu ddiini buli wiiki wallahi oba ogenda kufa bubi bw'oba tolina nga wiiki eggwako nga tolina kyotegedde mu ddiini yo wallahi ogenda kufa oba wettattanya oba ofa omubiri guno nga bw'oguwa ebyokulya buli lunaku ne gunyirira mashala munyirira Allah batere mu baraka labaziwa labono laboli mwenna munyirira bali basajja banyirivu emibiri mugiriisa ne gikola ki ne ginyirira munyirira Allah batere baraka tabaraka laba kasimu labo oyo yani oyo laba Seka Kirevu basajja munyirira labona atadeko kofira yebbeyi oyo abasajja munyirira lwaki emibiri gino mugiriisa laylan wa naharan sirran wa alaniyatan okera ku mmere y'okumakya mutuntu onoonya ku butunda n'ezikeeki
emisana noli echemisana ekawuza mulina chai gomunye wakawungezo oyo ekiro ine echegulo olisa mubirire gunyirire naye omutima guno omwoyo guno kasi emmere yagwo nebyokunywa byagwo emmere yagwo huwa alilmu kumanya dini ya Allah tabaraka wa taala ate ebyokunywa byagwo kujukira Allah subhanahu wa taala nenge byonna byonna tojja bitegeera era tojja bifuna illa bililmi na kumanya ate okumanya tojja kufuna okujjako ngozeye eri gibasomera ngozi ono basomera ngogenze wali basomera nojja okufuna ebintu ebyo bisobola okutereza omwoyo gwo n'omutima gwo guberenga gwa ddiini biidhinillahi tabaraka wa taala nebbanga lyonna balanga obyesambye nomala omunaku ne lugwako olwokubiri wiiki negwako omwezi ne guggwako n'okwata emyezi ebiri emyezi mukaaga omwaka ne guggwako n'onyindala manzaali kyokka ng'ate oyina akakisa wayinza okufunira eddiini ya Allah subhanahu wa taala munnange obeera weetattage obulamu obeera obutemeddeko ettaka oba tojja kufuna mu bulamu biidhinillahi tabaraka wa taala n'olwensonga eyo mujje tusomere wamu eddiini ya Allah tabaraka wa taala buli lunaku lumu mu wiiki lunaku olwo wallahi ate si lunaku lulamba wabula masaawa ameka 2 hours saatain essaawa 2 zokka kuva ku baada dhuhuri oba kuva ku baada aljumaa paka ku asiri ng'otambula ng'ogenda ng'obuuza bikuluma ng'oyiga byoba tetumanyi ng'omanya ebyoba tetumanyi mu ddiini yo ng'ogenda oyongerako oyongera bagamba nti ekitiibwa ky'olina mu maaso ga Allah bwe busiramu bw'olina wano mu nsi bw'otambulirako obusiramu bw'olina mu nsi kyekitiibwa ky'olina mu maaso gani ga Allah subhanahu wa ta'ala olw'ensonga nti Allah yagamba azza wa jalla ti inna akramakum inda Allahi atqakum omuntu asinga ekitiibwa mu maaso ga Allah azza wa jalla yo yabasinga okumutya naye nga tusobola kutya Allah azza wa jalla illa bil islam omutana busiramu kubanga Allah yagamba tabaraka wa ta'ala ti innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama abasinga okutya Allah azza wa jalla badduwe bebamanyi ba Allah tabaraka wa ta'ala n'olwensonga eyo weekubirize nnyo weesaasire wallahi weesaasire kubeera ng'obaako nekyomanya ku ddiini yo ekigenda okudda eri obulamu bwo bw'oteesaasire byojja okusanga bibi maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala kwekwejjusa okutagenda kukoma ate mu kaseera la yanfa'uka annadamu mu kaseera okwejjusa okutagenda kubeera nga kukugasa wala hawla wala quwwata illa billah twakonyeeko ku zakatul fitiri mu darusu yaffe ey'okulwokutaano netugamba nti engeri abasinga gye bajja mu darusu eno ey'ekitiibwa tusaba Allah akkirize tabaraka wa ta'ala kwe kubeera nga tuddemu okutunuulira ensonga ezo tulabe zifaanagana zitya era zigenda zitya biidhinillahi tabaraka wa ta'ala wabula kyenjagala okubonako nga tutaba kuyingira mu nsonga ezo nyinza okukyerabira engeri gye tujja okubeera nga tujja kupapa yensonga y'okujaganya ekiro kya 27 sekasulaita ekiro ekyo ekya 27 kigenda kubeerawo ddi nako nga mmeka nga 2 3 kituuke ekya 27 bagenderera ki mu kukijaganya nti nno kyekyalaletolo kadiri ne bakijaganya bannange okujaganya ekiro ekyo mu mwezi guno ogw'ekitiibwa tekulina ku bujulizi butuufu ogamba nti ekiro ekya 27 tukijaganye kubanga ye Laylatul Qadri ekigambo ekyo tekirinaku bujulizi bwonna kuva ku mbaka sallallahu alaihi wasallam omubaka yatugamba ekiro kya Laylatul Qadri tukinoonye mu nnaku zino ez'ensusuuba nga 21 nga 23 nga 25 nga 27 nga 29 ewaliwo obujulizi bwankukunala nti lazima ekiro kya Laylatul Qadri kigenda kubeerawo nga 27 wabula kisobola okugwa nga 21 oba nga 23 eno waliwo sahaba eyakiringanga nga 24 era nga 24 eringanga akirizi gaine n'engoye ez'enjawulo zayambala nga 24 yakiringa nga 20 kati tekiriiko obujulizi butuufu buli awo nti kyakakata nga 27 wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan kale okujaganya okwo tekuli mu busiramu era mwegendereze mujja kulaba oluusi nga batimbye emizikiti amatala ag'enjawulo oba bataddemu kalifuwa ow'enjawulo gwe bateekamu bulijjo oba ebintu eby'enjawulo nga bigenda kubeerawo mu kiro ekyo si kituufu gwe linda bulinzi kiro ekyo mu buli kiro kyonna genda ng'osinza Allahu tabaraka wa ta'ala Allah najja kikusanza wonna wanakikusanza era ojja kufuna obulungi bwakyo biidhinillahi tabaraka wa ta'ala tugenda kukola ku zakatul fitiri insha Allahu tabaraka wa ta'ala nga olina ebintu by'oteekeddwa okumanya
ebikwatagana ne zaka eyo. Ekisooka zakatul fitiri era mu lwetya abaffe sunna busunna byakyeyagalire, oba oyagala ogiwa oba toyagala togiwa bifaanagana bitya. Abaffe ezaka eyo etegeeza ki? Zakatul fitiri kyo kitegeeza ki? Ensonga era gyolina okumanya zaka eyo eweebwa ddi, ekakatibwa kwani, eweebwa kigero ki, era tugiwa ddi, era eweebwa baani. Ebintu byonna tasaulat olina okubeera nga obimanya biidhinillahi tabaraka wataala. Oyinza okubeera nga osubira nti olimu abo abaweebwa zakatul fitiri kyokka nga ate naawe ogenda kukola ki ng'okakatibwako okuwa kubanga mulimu afuna zakatul fitiri ate naawa era nga kakatibwako okubeera ngaawa biidhinillahi tabaraka wataala. Kigambo ekitegereka Bashiri wangambye ensonga zino wazitegedde bulungi nnyo biidhinillah kuba mudarusu wabaddeyo era n'okakasa nti ensonga zino wazitegedde. So kitiibwa Allah akkirize tabaraka wataala. Kakati ekigambo zakatul fitiri kitegeeza zaka gye tuwa ng'egenda kusiibulula abantu. Fitiri kitegeeza kusiibulula, kati kino bakiyita al iftar. Obutende bwe batadde awo n'akazi n'akata bakiyita al iftar, kusiibulukuka. Yasobola bawandikawo wali mu butumwa gye batya iftaru swaimina oba iftaru swaimi, okusiibulula eyasiibye. Kati fitiri kitegeeza kusiibulukuka. Tegereka kati zakatul fitiri zaka gye tuwa nga tugenda kusiibulula abantu abaasiiba, era zaka eyo eziba ku kigambo fitiri kulwokubanga okusiibulukuka y'ensonga ya zaka eyo. Udifa ila alfitiri udifat ila alfitiri liannahu sababuha. Zaka eno yazzibwa ku kigambo fitiri kulwokubanga fitiri y'ensonga ya zaka eno, era nga fitiri eyo ebeerawo fi akhiri shahar, ku nkomerero y'omwezi gwa Ramadan. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Abannange zaka eyo era mubwetya zakatul fitiri hukumuha era mulwetya mu ddiini, kiramula kitwa byakyeyagalire ti bw'onooyagala onoogiwa, bw'otayagale togiwe. Bawulamu balina ebigambo bibiri mu nsonga eyo. Ekigambo ekisooka bagamba nti zakatul fitiri yakyeyagalire, sunna. Oba oyagadde owaayo, oba toyagadde tukola ki, oba towadde tofuna musango, kyekigambo kyabwe. Wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan. Ne baleeta hadiisi y'omubaka ssebo sallallahu alaihi wasallam, ne bagamba kyomubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam, hadiisi ng'eri mu Bukhari ne Muslimu, hadiisi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Omubaka agamba nti farada, oba Ibn Abbas agamba nti farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqata oba zakatul fitri oba sadaqatul fitri. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yalalika yaleta baleeta kigambo farada ndi kubagamba nti teri wajibu sunna, baleeta nabo hadiisi yennyini ebagamba nti omubaka yagamba nti farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitri. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yalalika zaka eya fitri eyo sa'an min sha'irin au sa'an min tamrin. Tegeka Uganda nga zaka eyo eweebwa mu buwunga oba mu ntende. Mu riwayati endala mulimu emiteko gy'emmere egimu. Omubaka gye yayogera sallallahu alaihi wasallam, nekyo si kyejagadde okusooka, nakyo kigenda kujja insha allahu tabaraka wa taala. Kati baddira ekigambo farada kino ne bakijja mu makulu gaakyo agennyini ag'obwawajibu, kubanga ekigambo farada kitegeeza alwujub, kitegeeza nti kyatteeka. Kati bo bakijjamu ne bagamba nti ekigambo ekyo kirina amakulu amalala mu lulimi Oluwarabu era ne mu shariya kirina amakulu amalala agategeeza okugereka nga bw'onogera nti bino byenkana bwe biti, bino byenkana bwe biti, bino byenkana bwe biti. Kati goge makulu ge baatwala. Kyomubaka sallallahu kyali ategeezaawo nti yagereka zakatul fitiri ekigero bwe kiti. Kyogenda okulaba kimanyikiddwa nti yakigereka ekigero bwe kiti. Ne bajja amakulu gali ag'obweteeka nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yassaawo etteeka lya zakatul fitiri nakitula nga kya tteeka kya zaka, ne bakijjawo. Kyekigambo ekisooka bano ba aljumhur bategeeza baulama basinga obungi almalikiya washafiiyatu walhanabila walhanafiyatu والشافعية والظاهرية وغيرهم من العلماء
bo bagamba nti zakatul fitiri yabwateeka yajibu yabwateeka oteekeddwa okugiwa na Swahili si kizuri buzuri Swahili hapana jua la ujidu السواحلية جيدا seka go Swahili go kitegera Swahili sikitegera bulungi لا أجيد السواحلية جيدا وبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا المهم العلماء الجمهور بعلماء أبنني أبسنغو بونجي بقام من المالكية والشافعية والحنفية والشافعية والمالكية والظاهرية بقام بانتي زكاة الفطر إلي واجب oteekeddwa okugiwa ne baleeta hadithi eyo yennyini ey'omubaka sallallahu alaihi wasallam hadithi ya ibn Mas'ud eri mu Bukhari Muslimu ng'agamba nti farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri omubaka sallallahu alaihi wasallam yalagira yateeka etteeka ly'okuwa zakatul fitri nga sa'an min sha'irin ng'owa ekigero ekyo kya kiro nga 3 biidha tabaraka wataala mu buwunga au tamrin oba mu ntende oba mu mmere endala nga tugenda okulaba insha allahu tabaraka wataala nga zaka eyo yagiraalika ala saghiri walkabiri walhurri walmamluki mu riwayati endala والذكر والأنثى mbaka sallallahu alaihi wasallam bali talafudho yennyini bali gye besembesezza okweraga bajja wekigambo ekigamba nti eri wajibu yogamba nti ekigambo faradha mu shariya mu busiraamu nga tuwulidde mu by'olulimi oluwarabu kitegeeza kukakasa nsonga awujaba oba amara ne bakakasiza ddala ensonga eyo ne baleeta riwaaya endala يا حديث صحيح البخاري غبا باتي امر رسول الله صلى الله عليه وسلم غبا daga tombaka yalagira kati ne kilaga nti ekigambo amara tinabbi yalagira sallallahu alaihi wasallam ne kikutule waddale goye ekilaga amakulu ga hadith yesose te kigambo farada kitegeeza nti yakakasa yateeketteeka n'alagira omubaka sallallahu alaihi wasallam ti zakatul fitri yateeka omuntu ateekeddwa okugiwa omuntu omusiraamu ateekeddwa okukola ki okugiwa biidhnillahi tabaraka wa taala era teeka ku mwana omuto ne ku muntu omukulu ne ku mukyala ne ku mwami ne ku mukozi omuddu obuddu ne ku mwana w'obwobwe nga hadithi bwetulaga biidhnillahi tabaraka wa taala abantu balina okuba zakatul fitri era ng'omwami oba omuntu atala abantu batwala yalina okubeera zakatul fitri singa babeera nga tebesobola biidhnillahi tabaraka wa taala era masala gajja nti omukyala abaffe bbawe yamuweera oba teniye yeeweera tebaleta hadithi bagamba nti yateekeddwa okugiwa olwensonga tombaka mu hadithi yagamba nti ala dhakari wal untha yateeka ku mukyala ne ku mwami loga tombaka olwo yagamba ne kuki ne ku mukyala omukyala baba alina mwana watu wakola ki yateeka okubeera nga yeeweera illa okujjamu nga talina kati omwami kiba kimukakateko okubeera nga amuweera biidhnillahi tabaraka wa taala wa baraka allahu fikum jazakumullahu khairan kati ekakata ku mwami nekakata ku mukyala nekakata ku baana b'olina ewaka nekakata ku muddu obuddu omukozi gw'okozesa ewaka nekakata ne ku bantu b'ofuga nga gobanako obuvunanyizibwa biidhnillahi tabaraka wa taala nti kyatteeka olina okubeera nga obawa oba obaweera zakata alfitiri biidhnillahi tabaraka wa taala amasala ne gajja nti abaffe n'omwana ali mu lubuto naye akakatulako zakatu fitiri okutimuweera bawulamamu ne bagamba nti naamu kimukakatako okugiwa ali mu lubuto olwensonga nti omwana ali muto nga wezezza emyezi 4 n'okugenda waggulu aljanini fauka 4 ashhur wama fawq bagamba nti yajibu alaihi kimukakata olwensonga nti aba ateekebwako ekyobwana obuto nti naye abeera muki mwana muto naye aljumuhur ne babanukula ne bagamba nti nedda zakatul fitiri ekakatibwa ku bantu abaliwo ekyo mwana wantu mpaka yagamba nti n'omwana omuto nga wali azaaliddwa naye ali mu lubuto abatannaba kukola ki abatannaba kuzaalibwa
ebira temukakatako era nga kikigambo arraji biidhnillahi tabaraka wataala wa in kanat ba'dhuhum yurajjihuna nti abamu bagenda ku kigambo ekigamba atya ateekeddwa okuwa naye nga ekituufu zakatul fitiri eweebwa ku muntu akola ki aliwo era omubaka nakyasanguza bulungi mu hadithi kino omuntu eyakazaalibwa akola ki awo amakulu nti ataliiwo ali mu lubuto abira takakatibwako zakatul fitiri kati abantu bonna balina ewaka gwe taata waabwe siko mukulu waka anta arbabul bait oba rabbul bait gwe nannyini maka gali si bakiri olina omukyala n'abaana boolina n'omukozi ewaka n'abantu boofuga ewaka bonna bateekwa okuwa zakatul fitiri bwebaba nga tebalina busobozi abateekeddwa kuwa gwolina okubeera ng'obaweera biidhnillahi tabaraka wataala era tandika okuba n'abalamu kati namba gyolina ewaka otandika okutegeka zakatul fitiri gyogenda okubaweera insha allahu azza wa jalla ensonga eddako zakatul fitiri eyo tugiwa kigero ki biki bye tuwa tugiwa mu kigero ki tuwa emmere gye tuwayo eba yenkana ki ensonga nga tunayingirawo ge masala agali wakati w'abamanyi tabannaffe zakatul fitiri tugifulumya mu ssente osobola mu kifo ky'emmere okuwa ssente ekigambo ekyo okirizibwa kuwase oba yajuzu laka an tukhrija qimataha abaffe okirizibwa okuwayo mu zakatul n'okuwayo ssente ekigambo ekituufu mu bigambo by'abamanyi wa in kanati waliwo abakijaza aljumuhur bawulamu abasinga obungi bagamba nti zakatul fitiri eweebwa mu mmere teweebwa mu ssente ensonga zonna zonna ze bapaatiikawaawo mu kuwa zakatul fitiri mu ssente bano babanukula nga bagamba nti ne ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga alaalika amateeka ago essente zaaliwo era obwetaavu abantu abo nabo bwaliwo kubanga kitwekwasa kati omuntu talina nva alina okugula ebisiika alina okubako ne byeyeegulira nga ye naamu omulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam baali sibetaavu banva sibetaavu bakusiika nva ze bagenda kulya sibetaavu bwa mbeera zisigaddewo naye mpaka yagamba nti ejibwa mu mmere قام حديثياني يا أبي ذر رضي الله عنه أقامت كنا نخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أقامت زكاة الفطر وارين تجوايو ومرمي قلنا النبي صلى الله عليه وسلم قتوايو تجري تجنن بابو لا نينغا تجوا ممري سسمو سيتي تجوا ممري الرجل في المسألة ensonga etuufu ku lw'obujulizi obuva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ti zakatul fitiri tulina kugiwa mu mmere emmere emanyikiddwa mu kitundu kyewammwe oba mu nsi yewammwe mwolina okujja zakatul fitiri okubeera nga ogiwa abanaku babeere nga nabo bafuna ekyokulya ku lunaku olwo biidhnillahi tabaraka wataala wabarakallahu fikum naye abamu ne bajaza nga alhanafiya wa ghairuhum bagamba nti kikirizibwa kugiwa mu mmere nga arrajih oba bawulama nno bagenda wala ne bagamba nti bw'ogiwa mu ssente allah tagikubala nako tabaraka wataala olw'okwawukana ku njigiriza y'omubaka sallallahu alaihi wasallam abagisadde mu ssente waloga mu imarati bataddewo ekigero kya dirhamu 20 zeza zakatul fitiri naye ng'ekituufu kikwata ssente ezo ogenda ozigulemu emmere omuceere okusinga okukozesebwa nga mu imarati ogenda oguwa omunaku oguwe nga zakatul fitiri biidhnillahi tabaraka wataala ojja okubeera ng'oganyibwa enganywa esingira ddala obulungi biidhnillahi tabaraka wataala ofiire ddala mu njaggana z'abamanyi ozibeeru mumanyi nti ekyange sunna nkimaze kwataddiramu 2 zibangerese ogende ng'ozibaza mu kutubako bantu bonna boolina ogulemu emmere ogulemu omuceere oguwa abantu kata mwe bali bali bannayuganda abayindi ababangaali abapakistan bwe bali ng'ogula kasokolo kyekakira 2 n'okabawa ne bagenda ne bakalya biidhnillahi tabaraka wataala era zakayo ebeere kubalibwako biidhnillahi tabaraka wataala ekiddako kigero ki kyowaayo kigero ki hadithi yatulabye emabega yerimu ensonga zonna ezikwata ku zakatul fitiri omubaka zonna yazirambika sallallahu alaihi wasallam zonna amasala gonna kata ku zakatul fitiri gali mu hadithi agasinga obungi bo yagamba nti swa'an min sha'irin aw swa'an min tamrin as-swa'u ekiyitibwa as-swa'u kiba kigenda mu 4 amdad al-muddu bagamba nti tuleeta omusajja ng'alina ebibatu 2 nga si binene nnyo ate era nga si butono nnyo wabula nga ali wakati ebibatu bye ebyange bino mubirawo biri wakati oba bitono oba binene biri wakati
ayina batunga nga siga nga siru batunene nnyo ate nga simutoni wora nga kiri wakati kibata almuddu kati muswaa mugeremu arba'atu amdad amakuru nti okuweza ekigero kya zakatu fil joino kuwa obalemba tuzinonya bogwa muchere noyola bwoti noteeka wali noyola bwoti noteeka wali ejemeka ebiri noyola bwoti noteeka wali ejesatu noyola bwoti noteeka wali ejena kibaita swaa oba swa'u kati kigero kyoyina okuwa bakipimamu nga kimu kilo nga 2 ne gulamu zezigwamu kati bagamba nti weera ddala kilo 3 biidhinillahi tabaraka wa taala obunawo buguddemu mukyoteekeddwa okuwa Allah gyekikukolako nga sadaka biidhinillahi tabaraka wa taala kino kigende mu zakatul fitiri eyetteeka biidhinillahi tabaraka wa taala kati kwata kilo 3 zezikubalibwako zoyina okubeera ng'owa biidhinillahi tabaraka wa taala kyekitegeeza ekigambo ky'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti sa'an min sha'irin aw sa'an min tamrin nemmere endala biidhinillahi tabaraka wa taala naye nga oyina kubeera nga ogera kilo 3 kati bano abantu boyina ewaka oba olina abantu 7 oba muli 2 gwe ne mukyalawo oba n'omwana wo bala kikati bala kilo 3 buli muntu ewaka zogenda okubeera nga okola otya owa abanaku zakatan lilfitiri biidhinillahi tabaraka wa taala oyinza kuba nga abantu boyina bangi bantu nga 20 ewaka kendo obala kilo ezo zonna genda kola nokwata kilo ezo zonna ez'emmere gy'oba olonzeewo oba matooke kati nga Uganda oba muceere nga na wano oba ngano oba naki ebina ngaolina kilo nga 40 oba 5 za mmere ebyabo kati nuwulira ati eno famire y'abantu bwe bati beetaba kilo bweziti bano famire oba famire ezino emmere yonna kanjibawe famire yonna bangi emmere kanjikole ki kati sadaka enjibawe biidhinillahi tabaraka wa taala naye nga ekyo kyekigero buli mutwe kilo 3 biidhinillahi tabaraka wa taala seko badde obuuza ki وعليكم السلام ورحمة الله. نعم. abaana bwe weyenda n'ozaala si baana bogera obusiraamu tebubukubalaako baana ba mukazi bazzibwa ku mukazi kubanga min auladi zina baana baabwe waleeta abaana mu nsi min ghairi nikahin sahihin nga tumaze kuwasampasa Allah jakkiriza tabaraka wa taala tebamukakatako kulabirira kubanga asahihu fi aqwali ulama mu masala g'omwana ow'obwenzi ti omwana oyo abeera zibwa eri mukyala ensonga tuzisomesezaako nnyo waliwo abapapalani baleeta ebigambo bya Umaru nakinaki naye nga ekituufu kiri nti abaana abo tebakukakatako tebabeera baana bo obusamu bakujjako olabe bwo buli mbwenzi wallahi abaana bo obusamu tebala nti no baana bo era tebakusikira tebalina mbali gye batwala naye omwana era okubayamba kwokola obayamba ng'abantu ababulijjo ng'abakikoyamba era tofuna mpeereza kulabirira mwana la tofuna mpeereza ti omwana kubanga omuntu okulabirira abantu Allah kuwa empeereza okulabirira abaana bo ne mukyala wo omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallam ti hatta lukma التي تدخلها في امرأتك وفي امرأتك وفي امرأتك Allah tubaka takuwa mpera ne tonje mukyalo jalidde nga mmere kuwajiguze ne oweniya to sadaka era Allah kuwa mpera n'abaana mmere gyobalisa kikakateko naye ofuna mpera masuga Allah tabaraka taala okulisa abaana abo ne babanga abaana babwenzi tolina mpera gyofuna okujja ko tinga ayamba abasiramu ababulijjo era omwana oyo ne bwakula n'agaggawala ne kuba omwana yetalina buzibu abamwa era babuza kati omwana yetalina buzibu era bwatya Allah ayingira ejjana bwajemera Allah mwocha subhanahu wa ta'ala talina buzibu era omwana yakula n'amanya eddiini n'akwata Qur'ani n'abeera alimu n'agaggawala n'abeera muntu wa buvunaanyizibwa n'abeera na pulezidenti n'abeera na kabaka oyo omwana era gwe okulabirirako k'oyo omwana tekimukakatako oyo omwana baba kuyambira akulabirira ng'omusamu wa bulijjo so singa kitaawe kirakola ki Allah kulaga nti obwenzi kiki obusamu bukujja wadde nga mwana muntu mazzigo tegereka kigambo ekyo obusamu bumukujjako kati min khatari zina bwobubi bw'obwenzi Allah tusaasire obwenzi Allah tutaase ekiyitibwa obwenzi bannange kigambo kibi era bwe munkubonero bw'enkomerero obwenzi bwe munkubonero bw'enkomerero kathratu zina min alamati saati allati waqa'at
ولم تنقضي obwenzi bwebugubera obwenkomerero obwagwawo nga bukyaliwo kati olwaleero tubutambuliramu hatta fi ramadan yaznun nemubadololero abantu bakyayenda ne mu ramazani mwenyine abantu nebenda basigala nga bakyayenda mu ramadan tuli mwezi mutukuvu abantu bagenda mu maaso n'obwenzi la hawla la quwwata kisibo kyekyo akhi karim kati siba abaana abo laysu min auladika siba nabo ورأى الله عز وجل يجك نوح عليه السلام ومنظمة ليس من أهلك إنه عمل غير صالح سوى مبو ونوح من يقو كابلا وتقرى ذكري simuwo lwaki talina mirimu mirungi kati kiri kirako yogwenda obwenzi n'ogenda mukubo Allah gatakkiriza n'ogenda tozalalayo abaana abo tibakakatako wabarakallahu fikum jazakumullahu khairan tubadde ku kinam وعليكم السلام ورحمة الله baganda bo okibira bawera bigirira obati banya busobozi obawera hatta nange osobola okumpira nga mbadde sina busobozi kikkirizibwa biidhinillahi tabaraka tekina buzibu bwonna okuwera mikwano gyo kuwera baganda bo kati nga abantu ba famire yo hasatan baganda batalina buzibu basenga abo bali sobola bonna famire osobola okubawera biidhinillahi tabaraka osobola okutonda okutakafala nogamba nti butakafiti mwenna baweeredde tebuwaayo wadde nga balina obusobozi nobawera biidhinillahi tabaraka tekina buzibu era nga kikkiriza biidhinillahi tabaraka taala isa ogamba ki waalaikum salaam zakayo ujiwa muslimu biidhnillah kubanga yastahaqa ojjajiwo atali muslimu gato muslimu waali kati astahaqa yemuki ye yasiba n'okusiiba ya akhi karim kino tugenda kiraba lwaki tugiwa tugenda kukiraba insha Allah tabaraka wa taala ensonga yategeresa bulungi nnyo oyina kyoyagala naam wa alaikum assalam wa rahmatullahi sitegedde bulungi akanyira muzabbanje ebbanga lyomala ng'olina omulimu ng'era okakasa nti n'ogenda sente zo zisasula okkirizibwa biidira tabaraka okkirizibwa mu zakatul fitiri era kikkirizibwa n'okwewola sente zitankananyeko omwezi ugenda okujja bwe guti sente zigo naye nga nkola nsubira sente omwezi ogujja nina omulimu nzikiriza ogenda oba agamba zaliba kakyogeddeko kakati kiriwo ekigirabayo oyinza kubanga olina kati ngaemirimu gyaffe ogenda mwawire okyalina ddirizo z'okutula naki emotoka wezitaddeyo osubirayo kasenteko naki naye kati omwezi yidi yaze nga tokola ki osubira sente nti osubira ti ogenda kuzifuna okkirizibwa ogenda ewa muno nakuwola sente nakuwola nowa zakatul fitiri biidhinillahi tabaraka wataala then sente bweziba zize nobeera nga okola ki ngaomusasula biidhinillahi subhanahu wataala naam sheikh barakallahu fik kakati kiriwo ekyo ekigambo ekyo nti amasala era gajja tabaffe omuntu ogiweerawa ekigambo kyabawulama nti ogiweera mu kifo ky'olimu naye nti singa ati wabeerawo obwetaavu obuba buzze bihaja okugisindika ng'olaba obwetaavu obusinga Uganda oba naki osobolera okkiriza okubeera ng'ogisindikawa Uganda nomanya nti abantu bange wano wendi nze n'abantu bange nakinaki n'okunganya ssente wano n'oziweereza ne bagula emmere ne babeera nga bakola ki nga bawa abanaku biidhinillahi tabaraka taala okitegedde ensonga eyo ekirala nti abaffe oyinza okuba nga ofuuye zakatul fitiri abaffe naawe oyinza okubeera nga osobola okugiwa ena oyinza okufuna nomala okubanga zakatul fitiri ng'omaze obwetaavu bwo ewaka bali mungi alhamdulillah byosigazzaawo nokola ki nawe oyinza okubanga bakuwadde onakuwadde nolinako nekyogera kulabanga emmere totenda newogiteeka naawe kati zakatul fitiri eyo obwetaavu bwobuwadde okakatibwako okukola ki okugitoola nogiwa nobeera nga ogitambuza biidhinillahi tabaraka wataala wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan ensonga zo ndazazitegerekese bulungi naam
aha barakallahu fika ne ensonga yebadde ddako n'endala tubeereka tufundikira biidhinillah abaffe tugiwa ddi nakyo kyabadde mu bigambo byetwatandikiddeko tugiwa qabla as-salah tugiwa qabla salati al-eid tugiwa nga tetundaba kusala sola ya idi era mu hadithi eyo gyetwasoose waggulu mulimu ebigambo byabaka bigamba nti man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulatun wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun kas-sadaqat ambako yagamba sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu agiwanga esola ya idi tennaba tulina kugiwa okutandika mu kiro ekikeesa idi mwolina okutandika okugaba zakatul fitiri ne ku makya nga tonna bagenda ku swala nga swala tennabeerawo yebalibwa nti zakatul fitiri ombaka agamba nti omuntu agiwa mu budde obwo yebalibwa nga zakatul fitiri n'empeera yaayo naye agiwa ba'da swala ng'eswala ewedde balibwa nga saddaaka eyaki eya bulijjo wabarakallahu fikum bawulama ne barakaswa ne bagamba nti tikkirizibwa kugiwa qabla al-eid biyawm au yawmaini okugiwa nga idi tennaba ennaku bbiri oba olunaku lumu biidhinillahi tabaraka wataala tegereka kigambo ekyo amma okusingako awo fala waliwo yagamba ebiseera ebyo ti nze zakatu njagala nze mpeeyanga ekintu ekiveemu tewali kugiwa okujjako nga idi tennaba ennaku nga bbiri oba lunaku lumu oba nekikeesa olunaku lwa idi ne kumakya awo wonna nga ebbala tuma nga tetunaba kusaala idi okuva mu nnaku bbiri nga idi tennabeerawo awo wonna wonna tukkirizibwa okuwa zakatul fitri biidhinillahi tabaraka wataala nemuna kekakutanda ate mbwambuwagiwa baada swala ngaeswala ewedde tojja gifunamu mpeera wa in kana nti bawulama bamu balaba nti nno kale bw'oba ofunye ebikutawaanya ebya shariya byabusamu bwe biraba nti ddala buzibu bubaddewo tosobodde kugiwa olwosobola okugiwa nti baada aswala naye nga ekituufu ku nsonga eyo nti zaka eyo tugiwa qabla salati al-eid mbaka kyagamba nti man addaha omuntu agiwa qabla swala nga tutunda okusala swala ya idi fahiya zakatun maqbulatun mazima zaka ekirizo masoko ekitiibwa Allah tabaraka wataala n'omuntu agiwa nga eswala ewedde fahiya sadaqatun kas-sadaqat ebeera saddaka nga saddaka endala zonna esembayo zaka eyo lwaki tugiwa limadha lwaki tugiwa limadha nukhrij zakat al-fitr lwaki tugiwa era ombaka yakireeta bulungi nnyo sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ezikwatikana ku zakatul fitri nagamba nti zaka eyo tugiwa tuhuratan lis-swaimi wa tu'matan lil-masakin ombaka bwe yagamba sallallahu alaihi wasallam nti zaka eyo tugiwa nga kutukuza na kulongoosa kisiibo kyaffe mu kisiibo kyaffe kino twerigombye ne twegaddanga ebitagambika tuyingidde mu bintu bya haramu ebitukola ki ebiyitirivu obungi omuntu obeera nga wasiibye gwolaba firimu ate eza love story gwolaba firimu eza blue movie tuli mu kisiibo gwolaba firimu ez'obwononefu gwolaba emipiira n'ogala n'okujjukirako Allah tabaraka wataala n'essola ezimu ne zikuyitako oli ku Arsenal maniyu Chelsea tugenda kola equalizer nafuka tugenda kola maniyu n'essola neyitawo eya Arsenal oli awo ate banaateka okuteeba eno nanaatera okuteeba kola equalizer oli awo anaateba toliiwo oyagala otebe nga waali omanye bakazi n'okukazza mu silo olabe engeri gola gyagweno omupiira ne kugwa waali ovumba erabo mu silo ogweno ng'ate omupiira gugweno oli mulalu oli mu kisiibo eyo asiri nekongoka nekola ki oli mu kisiibo tegereka buluganda betiibwa enyimba ziringa nyimba muli mu kisiibo abakazi balinga bakazi muli mu kisiibo kati oyo kasasiro yonna gwe tuwangalamu mu kifo tusaba Allah kiza bisibo byaffe zakeeno etukuza kasasiro oyo yonna biidhinillahi subhanahu wataala yesobola kyo wa zakeeyo ombaka yagamba nti tuhuratan liswaim kutukuza musiibi
bibadde ozoyogera bibadde ozokola kafankuna ali yenna kasasiro yenna kati olwakisako eyo gyowaddeyo Allah azza wa jalla n'atukuza ekisibo kyo kino kisigale nga kiri kiriya kiri piwa kituuke mu maaso ga Allah azza wa jalla nga kirungi biidhinillah yensonga enkulu ennyo lwaki tuwa zakatul fitri Allah kutukuza kisibo kyaffe kyensuubira nti mubutuufu ebbanga lyonna ffenna tugwa okujemera Allah tabaraka wa taala nabagamba luli mu darusi nti tutuuse ne mu kiseera olwaleero ng'omuntu ojemera Allah nga toyagala oli mu takisi olinye takisi olinye baasi bantu bali ku mbazi zaabwe bali ku nnyimba zaabwe onobagana ennyimba zaabwe ennyimba zaabwe zezibatambuza engendo zaabwe bali kubasudde bali ku ani bali ku chakachaka bali simanyi kwani enyimba onobagana nti muzikize nze nasiibye temanyi kino tuli mu namazani muzikize ennyimba zammwe kale kave mu takisi yammwe ng'ovamu ng'otambula ng'ogenda kati oli mu takisi otudde mu takisi otudde mu baasi kano kawala kali wano kali bwerere obusambi bwonna bwereze ono aliko gamba olyawo oli mu fitina njereere bwe bukwatako hagisembera yeeri n'ogamba erabbi kiki kino kati zembeera zituwanga kyojemera Allah nga toyagala subhanahu wa ta'ala nga tolina kyakukola miskini kati ebyo byonna byonna zakatul fitri eno ebisangulawo Allah n'atukuza ekisibo kyaffe biidhinillahi tabaraka wa ta'ala ensonga yategeresa bulungi nnyo ensonga tegeresa bulungi ensonga lwaki tuwa zakatul fitri ya nsonga ati Allah kutukuza ki ensonga yokubiri mpaka yagamba nti tu'matan lilmasakini kuliisa kubanaku kulisa kuba ki kubanaku ya akhi karim abatafunye na kulyako kulungi mulamabai wallahi mujjukirenga nnyo bannange kyetuva tugenda kulya ebintu wano katolobe ebintu obiraba ebintu bino byogera kusulukikanako wallahi Uganda abantu batonnya basululikako bintu byebiti nga ina ntene nga rutabu inamazi aganyawuga niraba newe mirundi ebiri ng'oli agenda kubijjawo otulina emmere gye tulya wallahi emmere gye tulya ozeya kadeze nsibulukuka nnyo nenzijukira nnyo neŋŋamba nti nga sivudde ne ku bantu balala bonna naye ewaffe ewaka taata wange mama wange baganda bange ewaffe ewaka basibulukuse bwe bati ogende kwekanganga wallahi si basibulukuse bafumbye buugi Allah basaside ne bulibeeramu sukali alhamdulillah temuli mata n'emiwogo wali eri oba nakikyoja bibasibulukukiddeko niyo tunuulira emmere omuceere aliisi ennyama enkoko ebyo binakaleka birya n'olya n'osirikeri n'otambula n'ogenda n'obereka waawo ne bazingazinga ne baliwa mu kasasiro naye ekampala okujjako abali mu bibuga bebalya kapiraawo ku mizikiti egy'omu bibuga nabala n'asoma kapiraawo awo kati zaaya akatambye ewaka omanye nti zaka eno gyowa tu'matan lilmasakin ddala mu butuufu kukola ki kuliisa ku bantu banaku naye bafuna ekyokulya biidhinillahi tabaraka wa taala ogule kiro z'omuceere nga ziizo ozibabwe mumazeeko ramadani yonna nga tebalidde kacere wadde n'omulundi n'omulundi ogumu okusibulukuka katuko ka muwogo obukaba kabaddemu akaziga alhamdulillah daaku kawunga wahakadha ebbanga lyonna ne wano gwolowooza mu daaku n'olya capati n'otekaka capati n'ennyama oba n'enkoko nakiba ode chips and liver biki bikinaka ebyo mumepaka nabyo ne mulya ne mufekeera alhamdulillah n'osiba bulungi kalina kuyidi bwekityo kifaanagana akanyama abantu bakasubira ku yidi akaceere ku yidi akatooke ku yidi kwata sente za zakatul fitri ozigulemu amatooke ogawa abantu basibulukuke bulungi balye katooke nabo ku lunaku lwa yidi balye ku muceere ku lunaku lwa yidi biidhinillahi subhanahu wa ta'ala naye ng'embeera bannange embeera mbi mu nsi zetuwangalamu wallahi tebiringa bino ebyawano tokyesanga amakanga gano omusajja ng'aliisa abantu bonna ate emmere esinga okubeera ennungi ati si wanooka tambula ogende situti eno yonna bw'otupaka eri abantu bali ku mayumba g'abantu bagenze kusibulukuka kyogaga si mmere bubabada ti eyitibwa emmere abantu abagagga gye balya si bakiraba oluganda bwe bitiibwa omwezi mulamba olya nkoko olya nnyama olya bitafutafu omwezi mulamba ate nga byabwereere tobisasula katubaza nnyo Allah azza wa jalla ate era tuzeeyo akatambye ewaka omanye nti akasente kano koolina biidhinillah kaweeyo abantu nabo basanyuke gajagaje biidhinillah yensonga enkulu bwekitwa zakatul fitri tugambye nti tuhuratan lisaimi
وطعمة للمساكين. نعم شيخ. وجزاكم الله. Gwagenda okuwaayo nga tewekoze nga kugamba tewegadanze kwegamba kugamba nga wekakasa ekisooto kitukuvu obukakafu obwo obujje wati kitukuvu nga tutambulira mu bintu Allah byatagala bingi ojjawo obukakafu nti ddala kitukuvu ati tujja ojjawo obukakafu obwo nti ddala ekyange ekyo wasibye mu nnyumba tiwatambudde genda kukola tiwatambudde genda ku muzikiti kubanga buli watunda bwoti mukazi bisambi mabeere n'ogamba subhanallah kiki kino n'otambula tondalo n'okuba woti eriso mukazi mabeere bisambi siba kiri ate na biseera ebimu notakwatibwa n'onsonyi n'otula ng'otula bwoti n'okuba okufaananyi nga wallahi ekisambi kinyirira bimaana likalima nga kinyirira wallahi nga kinyirira n'ogamba Allah yatonda tabaraka wataala nembeera nga ndyawo akaseera kano naye nga tiwasiibi tigereka mu Luganda kati tetulina bukakafu nti Allah azza wa jalla kitukuvu tulina kusabasabya Allah azza wa jalla kubeera nga atukuza bategede lwose nga tolina bukakafu wadde nga bino nebinene tobiguddemu naye ebitono obiwonye kubanga mulimu gwe nga tobimanyi nga Allah bikola ki nga Allah abimanyi naye nga gwe tobimanyi era mu dua zimu zetusoma nga tunatola salamu nga tulimo mu tahiyatu mulimu dwegamba nti rabbi ghfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni nawe gwe Allah ebyo byomanyi byenkola nga nze simanyi waliwo byokola nga tobimanyi nga Allah bikola ki nga bimanyi tabaraka wa ta'ala kati ebyo byonna byonna bijjira omwo tituhuratan liswaim bikulongosa bidda tabaraka wa ta'ala nekirala ti tu'matan lil masakin kuliisa bati kuliisa era banaku biidhinillah kati tolina wakifulumiramu wa barakallahu fikum jazakumullahu khair wangi ate era bannange tukagaba tekikuyingiza mu kukola mazambi tikankole kasasiro wange gwenjagala anti bwe natuuka eri mu komero ya Ramadhani mpeze zakatul fitri Allah asangulewo siwe kibeera era kife kifaanagana si eddiini yaffe tulokuba nti Allah yakkiriza okwenenya tabaraka wa ta'ala tigogenda oyende ngogenderedde ntino olwokubagenda kwenenya siwe kiri era siwe kifaanagana wa barakallahu fikum jazakumullahu khair olwensonga toyinza okukibeeramu munnange Allah nakutwala tabaraka wa ta'ala ogenda mugamba otya era ensonga ezo ogenda okuzinga kufaanagana zitya maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala sibina ti obudde kagende bidakadde ate nga tulina okusaba nga tugenda okusibulukuka nakyo kikulu nnyo okubeera nga osaba kabla al-iftar biidhnillahi tabaraka wa ta'ala musabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala embeera zino bannange tukyasubirayo ebiro bya Lailatul Qadr biidhnillah temukoowa era temugwamu amaanyi okusinza Allah azza wa jalla mu biro bino n'okubeera nga musaalako ekiro musoma ku Qur'an ekiro musaddakako muyamba kubanako mukola ku bintu ibadati ez'enjawulo biidhnillah Allah banakusasira n'osanga ekiro kya Lailatul Qadr Allah agenda kukubalako emirimu gy'okoledde mu kiro ekyo ng'olinga agikoze okusukka emyaka 83 biidhnillahi tabaraka wa ta'ala subira nti n'ebigambo ebyo mukkirize tukome wano insha Allah tabaraka wa ta'ala ebitategerekese bulungi nnyo ebisigadde ebirimu ensobi soba Allah bitusonyiwe n'ebirala bituyigirize tabaraka wa ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh